Yes, hallelujah, hallelujah. Boluganda mukama waffe bazibe mwasize mutya obulamu bugamba kye kansize ffenna tuli bulungi weewaawo soka okwebaza abo bonna bambi abasubscribinze mukama abampeera abo abakomentinga namwe mukama abampeera omukisa abasharinga bamusinga haleluya awayakadde nosharingirako banno ekitiibwa n'ettendo tukitiisa mukama n'oyo amupye yakatwegeta kasayensi okulaba awulira eddembe funa akatema awo kumwanjo ye funa akatema awo kumwanjo muganda wange mwanyinaze tugende mu maaso. Olunaku olwaleero twebaza mukama kwena kuzaffe tutambudde omukaaga ez'okusabira bankuba kyeyo haleluya yes bakadama basekadama ye twebaza mukama kuba ekyo ekisa kyatuwadde nga leero lwe lunaku olusembayo olwaleero twebazeeko mukama kulezi essaawa zetutambulidde nazo tukkirize nti mukama agenda zituwa mu linnya lya Yesu ate tulabe wiiki ejja tutambuza atya mu linnya lya Yesu temwejjanga okwo temulema kwegattako buli lunaku tubayo n'okusaba kwaffe n'ekigambo kyaffe eky'okutambuliramu okusaba kwaffe mu linnya lya Yesu Kristo mwoyo mutukuvu bw'atutamya wetugenda hallelujah. I'm so happy today because of that day for thanksgiving to the Lord. Tugenda soka tumusinze kubanga Yesu omatogetemazako abaana obatuwadde endwadde oziwonyeza gwewe Yesu webale Katonda wange webale omulungi webale tata Yesu wange amafuta Tata wange Yesu jangu tuwere jangu tuwere tata jangu tuwere Yesu wange jangu tuwere jangu tuwere Yesu jangu tuwere oli wamanyi Yesu wange oli wamanyi oli mulungi yegwe kabaka yegwe kabaka oli wakitiibwa Yesu oli wakitiibwa oli wamanyi wamanyi go Katonda w'ensozi oli wakitiibwa Katonda w'ebiwonvu katukuleko ofuge Yesu wange tatoli wamani yegwa wangula sebo
nkwebaza mukama fuka emmeme yo ng'ogimuwa mugambe mukama nkwebaza nzani gw'omazizako naka nzani gw'obonyeza ebirwadde binumba nzani tumwebaza ku lwabo abalwadde abagenda okufuna tumwebaza ku lwabo abasibe abagenda oteebwa haleluya webaza mukama soka okiyingiremu owulirenga oli mu muddu eyeebaza mukama olunaku olwaleero twebaza mukama mwoyo ntwala Yesu wange ofuge tata wange omulungi katukuleko ofuge katukuleko ofuge tata wange nga sirina yamba omukwano ngesobedde munange kwatako omukono ntukamwirire mukama tugenda tambulira mu zabbuli yaffe olunaku olwaleero tusoose kusinza mukama namutendereza haleluya olunaku olwaleero mu kwebaza mukama katonda waffe tugenda tambulira mu zabbuli ey'omwenda olunyiriri okuva ku lusooka paka ku lwokubiri haleluya olunaku olwaleero tugenda kwebaza mukama wulira nga webaza mukama bingi byakukoledde haleluya olunyiriri olusooka lugamba neebazanga mukama n'omutima gwange gwonna haleluya gw'omutima gw'ogutegese muganda wange wulira golina feelingi zeebaza mukama haleluya neebazanga mukama n'omutima gwange gwonna nayolesanga ebikolwa byange nayolesanga ebikolwa byo eby'ekitalo byonna haleluya nasanyuka nga najjagulizanga mu ggwe nayimbiranga okutendereza erinnya lyo gwe ali waggulu nnyo haleluya tusanyuke tujaguze tudigidde mu linnya lye haleluya yali waggulu ennyo yagenda yatuyisizaawo abadani musinze ng'ojaganyisa abadde Yesu atumazizako abadde Yesu omazeko kontula kitiyo abadde Yesu akutambuza munanga abadde muyimbire omujaguliza abadani abadde erinnya ly'ekkulu lyo abadani abadde oyo awonye endwadde abadani abadde oyo awonye obuzibe abadde Yesu ateeka mu ssente valyu abadani abadde muwulire ggwe abadani abadde Yesu tuli mu maaso go Yesu tuli mu maaso go tuze tukunoonya tuli mu maaso go Taata tuze tukunoonya tuli mu maaso go Taata tuli mu maaso go Yesu tuze tukunoonya
tuze tukunoonya tuli mu maaso go Yesu, tuli mu maaso go yaye Yesu, tuze tukunoonya tuli mu maaso go ye Taata, tuli mu maaso go mulungi Yesu, ye Taata wange mufe mulimu amakaba pitangako kozi nga kukomola Yesu wange Taata na ochalira Yesu wange nchalira Taata tompitangako kozi wange kukowola Yesu wange nga ochalira kozi wange nga kukowola Yesu wange nga tusinze erinnya lyetugulumiza erinnya ly'omukwano gwange weebala omutukuvu w'abatukuvu Taata weebala omulwanyi Taata yegwe aliwera alibeerawo mukwano gwange aliwera alibeerawo Katonda omulamu sinze erinnya lyetugulumiza erinnya lyo Taata yegwe Katonda waffe yegwe Yesu kuyita mukwano sirwamanyisibwa buyinza naye olw'ekisa ekingi mukwano gwange Taata tuzze gy'oli Taata wange nga tuwaye saddaaka yaffe ey'okwebaza Taata tetusaanidde kukwebaza tuli bulungi ffe tukyalire tutase wonaye tubadde tutambulira mu kibiina otutambulira maalasukuze Mukama olwaleero tuzze gy'oli tuzze tunaaze n'omusaayi gwo naaze empitambiro nebadde tutambulirako ebikolwa byaffe eby'omubiri ebibadde bitulagganya Mukama nga wetukaamabagalira ebikolwa byaffe eby'omubiri by'abantu bibadde byatuukirira abalala nange leero mukwano tukyalire Taata sumulula ebisuwa Mukama Taata tewenkanika oweebwa ekitiibwa tewenkanika Yesu tewenkanika oweebwa ekitiibwa tonyemerera mu kifo kino okuwabagana ye tewenkanika Yesu tewenkanika oweebwa ekitiibwa ye Taata omulungi Yesu tewenkanika Taata tewenkanika oweebwa ekitiibwa teweebwa ekitiibwa oweebwa amatendo Yesu oweebwa ekitiibwa Taata oweebwa amatendo omulungi oweebwa ekitiibwa kitiibwa so oweebwa ekitiibwa oweebwa ekitiibwa Taata oweebwa amatendo twala Taata Yesu twala ekitiibwa twala ekitiibwa n'ettendo omulwanyi waffe ekitiibwa Taata twala ekitiibwa twala ekitiibwa n'ettendo ye ekitiibwa n'ettendo
kulwaba abadde abashiwa bagenda kuteebwa webalonzibwa bulungi mu mwaka guno Mukama tugenda kumalako bulungi era byonna bitubadde tusuubira bya akisidenti emirimu Mukama tugenda twagirinnyeko amaanyi go gagirinnyeko Mukama weebala tuvuse emmeeme yaffe osiima essaddaaka yaffe tuvuse emmeeme yaffe osiima ebikolwa byaffe ebyomwoyo nkwebaza ku lw'abasabusukribe bange Mukama Taata okuba ng'essaawa eno mpezezza abantu abo sirwamanyi sirwa buyinza nzaali Katonda wange Mukama nkwebaza ne ku lw'abaganda bange nabo bonna abaliko nga nabo bawadde Mukama Taata basabusukribe Mukama weebale kuwaba abasheyalinga Mukama twala obufuzi bw'omukwano gwange weebale obusungu obulungi ku lw'ekinywa ekyowadde Mukama weebale nti otusanyusiza otugyeko ennaku Mukama nti otwambaza ebyambalo ebijja weebale Taata ye gwe Katonda wekaaga essanyu nti otuwadde essanyu n'okwagala mu ffe wetubadde twatya wetubadde twagala wetubadde twagala wetubadde twekweka Mukama yonna otukwekuddeyo mu makubo gaffe Mukama Taata gyetubadde twatambulira obubi weebale nti otugyeko gyetubadde twazingamira weebale nti Katonda omulamu okikoze tukwebaza Mukama Taata wetugambe engendo zaffe tuziyiringisize ku ggwe weewaawo wiiki eno Taata tukwebaza ku lwa saaviisi yaffe ey'olwaleero Mukama yasadde nti otukoze bijja Mukama Taata otunyumunguluzaako ennaku yonna weebale gwali musaala nti otuwadde busanyu obadde Taata nti otuwadde emirembe nafe ababadde okubuyanja olunaku olwaleero Mukama tuluwonga gy'oli Taata saaviisi yaffe singa teyajja ku lwaffe singa teyajja ku lwaffe Taata twandizikiridde ddala ddala singa tekyali kisaba kya Yesu Taata kyase twandibulidde ddala ddala twesibe enkoba tulwane Yesu twesibe enkoba tulwane ebibadde ebyennyanja ebisatu ayi kitange nebifuuka ebyennyanja ebitano nebifuuka ebisero n'ebisero twesibe enkoba tuwangule Taata tulaba mu Zabbuli oluyosooka n'olwokubiri olutalo nga tuwayo naffe emmeme zaffe tukwebaza Mukama siima saddaaka yaffe Mukama twesibe enkoba yegwa abaafuga kitange yegwa enkoba wetubadde twerungamya olwaleero tukomyewo tulungamye mukwano gwange otuweko abasinza tuwangule Taata abasinza tuwangule olutalo lwa Mukama Yesu wange twesibe enkoba tulwane twesibe enkoba tulwane olutalo lwa weebale Yesu wange weebale batunyonyogera ne tuseka tuliyambale ngule kubanga otusaside kubanga osiimye saddaaka yaffe tutetwebaziza bitungaaluyingira ekikubi tuliyambale ngule nti olitaddemu Yerusalemu tetwerabira kwebaza ku famire zaffe eziri e Uganda nti ngaluwedde tuliyambale ngule tuliyambale weebale tuliyambale ngule olutalo ngaluwedde tuliyambale ngule Yerusalemu omanyi nti nno Mukama Taata tuli mu bulembe tuliyambala olutalo ngaluwedde tuliyambale Taata weebale weebale abaganda Yerusalemu Taata kabaka wabakabaka ate omwana oyo gwokolera n'atadda tuliyambala abagenge baali ku bigenge Yesu tuliyambala omu yeyadda neyeebaza Taata wamukolera omugamba nti genda owonere ddala naffe olwaleero okwebaza tukkiriza nti ogenda tuliyambale ngule abadde wansi muli Yerusalemu empya weebale Yesu
tuliyambala Yesu tuliyambala lezibasa netusaba okola okwagala so senga ffe betwagala bwe tunayagala ffe otukolenga betwagala tuliyambala naye we tunakuleka gwe okola okwagala buli kimu kigenda webale olusimba omulungi watuyamba emujjanga gyendi ngoyambala engule ngoyambala engule ngoyambala engule nawe fuba olabe ngoyambala engule lusale empya n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe amiina ekisa kya mukama waffe yesu kristo n'okwagala kwaye katonda n'okusa ekime ky'omwoyo omutuukirivu beere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe gitaggwawo amiina amiina abooluganda twebaza mukama ku lw'akaseera kano twebaza omutonzi omulungi atusobozesezza sirwamanyi sirwabuyinza naye lwekisa tugulumiza erinnya lye yes nsaba n'obuwombeefu abadde tannaba kusubscribinga bambi subscribe tumale youtube channel so that okwate ne kabeero bwe nteekayo vidiyo gw'osooka ogifuna mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu haleluya mbagala nnyo mbeebaza nsiima nno naye nze sobola kulaga essanyu lyange naye nsaba mukama akubiseemu mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu shalom shalom shalom